kale nga lwakabola okuva mu mbaga ya mwana mulenzi Yusufu oba Esenabulya omukulu oyo Kabako. Ku mukolo gwa Kabako guno abantu nga Bebekulu tebaliyo, Kamilion teyali presentinga, Bobi Wine teyaliyo, newankubadde yasindika Mwanga Kivumbi. Nalaba bwempipa Bobi Wine okwali Hildaman, okwali Solo, okwa Kivumbi ne Kivumbi. Kati omukulu ensasa ke yazzeewo yavudde ku bigambo Kabako bye yayogedde ng'akleiminga agamba nti yeewuunya nnyo Bebekulu obutajja ku mbaga ye ng'ate yamuwa kaadi n'amukyalira n'amutuukako. Ekisooka kya byonna, bwe neetegerezaamu ku bintu ebyali ku mbaga eyo, for real abantu abali ku mbaga ya Kabako baali bavubuka banne mulo, baali bavubuka banne era baali generation ye Bafefe, owulira Bajazimini, emyaka egyo bavubuka, okitegedde be baali ku mbaga y'omukulu oyo. Generation ye ba King Sahazi, Zabafana, ba Abu Bakaru Nantongo, okitegeera tiimu eyo kiraasi y'abayimbi abo beyita ba New Generation be baali ku mbaga Basheri Matovu, abo be baali ku mbaga eyo. Era embaga yali yababanda nnyo nga bw'okiwulira, Bashiba Karungi be baagiriko, which was not bad. My complaint naye ekisooka kya byonna Kabako leka kwekuba cu abazannya gundi mukimanyi, abazannya mu bitabi kibi omutera okuzannya bino, abazannya gonakadoga piu kenakuba kati ako pool table, abakuba pool table mumanyi okwekuba cu n'okupompira kwa blaka n'okuteeba n'okwekuba. Kabako abantu bangi tebagenda ku mikolo gya bannaabwe, and that's not a crime. Omukolo okugujjako siteguba nk'omusango. There are people nga baba tazze ku mukolo gw'obazze kikola eggulire. For example, onenya Bebekulu nti teyali ku mukolo gwo, naye ekisooka kya byonna bukunenya Bebekulu nti yali ku mukolo gwo. Jeff Chiwa maneja wo yaliyo, nze Samula teyaliyo naye nga ye maneja wo, top manager. That is a close family member more than even Bebekulu. Oyo aba close nnyo. Singa wangambye nti Shiba teyajja, ekyo kyandibadde kiwulika nti Shiba natajja ku mukolo gwa munne. But gwe ne Bebekulu kiki ekibagatte nnyo ekiri awo ekikuyombya bw'oba teyajja ku mukolo? What is the issue? Owakitegeera okujjako namu okunoonya obunoonyi entalo n'okuleeta entondo mu batuuze, owakitegeera abantu bangi tebaliyo. Dr. Joseph Kamilion teyajja, Misaki teyajja, Geoffrey Mutala teyajja, baani obonfuna wali oyagala embaga ereeta ensi yonna, abagenyi bonfuna tebaamala kyogamba mpaka bako bannange. Ebintu ebimu tubirekanga ne tutabifuula nnyo nsonga. Omuntu otajja ku mukolo ogwo, there are some people bogamba nti gwo linaatajja kitegerekeka. Kati omuntu ajja sooka akubuuze Geoffrey yaliwa, Geoffrey ye mukamaawo boosiwo n'ebirala yaliwa ye. Kati Jeffu ayinza okuba alina ensonga zina kitiyaki naye nga alina okuba nga yakusondera sente na buli kimu, naye ate sente ze tezaali za makulu nnyo nga representation ye, oba nfuna. Kati oyo ye omuteeka mu kitiyo kitiwamwogeddeko, oba okitegeera lwaki weesibye ku Bebekulu? Bebekulu yakumanejinga mu TNS, olina kolabo naye oba muli baluganda? Kenawo ddeko kugamba akabagatta kali kamu nti Bebekulu wankima ne mukazi wo wankima, so what? Obo kitegeera. So ebintu ebintu bya BS bako nakwanaga kuplaminga bantu, nalabye ogamba nti simanyanga teyajja ku mukolo gwo ate wamuwa kaadi. Men, abantu bakola emikolo nagaba kaadi 10 nafuna bagenyi 40 enkaga nga tebazze. Obo ogenda kukolaki? Omukolo wakoze gwabadde gwali successful, wabadde n'abantu abataka wasoba 15 ku mbaga yo, oyagala ki ekisinga ekyo? Okitegedde? Abantu bayita bannaabwe ku mikolo nagaba kaadi 10 abantu 6 ne batajja 60 gwe wafunye abantu 15 ku mbaga babaddewo, buli muntu w'ekitiibwa yabaddewo, owakitegeera. And there is friendship. Kabako gwe ne Bebekulu temuli mu klasi yemu, temuli na mamikwano, you're not even friends, ekiri awo, owakitegeera. Era omuntu obatazze ku mukolo gwo kitegeeza toli 1
omuntu okulajja ku mukolo gwo ayinza okuba nga teyasobodde ebigwa bitalaze ekyo kimu ekyokubiri omuntu obutahonalenga mukolo gwo oluusi kitegeeza si mukwano gwo nnyo you're not so closed to an extent nti gwe basize gunafuuka omusango kuva ddi nga kufuusa omusango bameka abadde baagala okujja ku mukolo gwo bootabadde kaadi they are very many nga badde baagala okukubeerako naye nga tewabawa kaadi bo obateeka mu category ki oba kitegeera so sometimes we need to appreciate life bewali siivinze bamala mukulu gendako n'ebyo tekakuda ate mmawulireka kwogera bitasaana ate bebeti yajja ku mukolo gwange ate namuwa kaadi man abantu bagaba kaadi omuntu atakola ki natalabika ku mukolo gwe naye tekitegeeza bovaeri otenga okwonooneka you enjoy your bazita batya muntu biki ebyo mugendamu hape muntu ze mwagenzeemu beera na mukazi wo okitegedde mawulire gatandisedde omukuba n'okubakuba nalabe n'akatabi ng'afuuwete enjaga kati so ebintu ng'ebyo byoba otali concentratingako abantu bafunye babadde bamala si buli gwaija teyina okujja ku mukolo mukulu mutusonyiwemuko ku byekyo bangi abali baagala okujja b'otaayita then bangi bewayita ne batajja kati it's okay abazze be bo mikwano gyo abazze be bo kiraasi yo abazze be babadde balina obudde bwo period abanaasobodde kujja tobeetikka okitegedde kuno tekwabadde kufiirwa nti olwobaino olaba abantu bagana kugenda kufiirwa kw'abannaabwe olembaga so ekyo mukireke temukyensirwako nnyo bwalikola ogugwe togenda ngayo naawe nze bwosemaneko.